Alaba Dr. Sefu Konehezo balwanidde ku live maziga mmereere era wenjogerera Dr. Sefu Kone Baby Hanuna it has ended in tears. Ebisingawo mbikuleetedde maaso ogenda kubanga obyerabirako naye nga wasize otya sibetegule n'omulungi ampuliriza Ochon Media kwoli subscribe for more updates, like, share and comment. Kabirabira okunyiga notification bell obinga notified lwentekawo video empya Jana Airport Pickup mbalinze mwenna babaana abakumwa after Ramadan mujje mubukenga emyendo gikyali wansi ddala after Ramadan discount ekyagendera ddala mu maaso muneesige mbatambuze ku layisi mbalinze namba 0704404058 soka weerabireko olabika oyagala gwe okunkolerako mawulire bamugezi onneesonyiwe ndaba bulabi beera mu nnyumba eri mu kisenge ekyeri nange embeera eno muwe wange ndaba bulabi neesonyiwa ndaba bulabi ggwe gwomanyi obudde bwange bwenkutaddemu omanyi sente zange zenkuteekamu ggwe gw'omanyi bye neerekereza ggwe okubeezaawo ggwe omanyi byenkukolera byonna oyagala buli omu ayogere byakolera munne weekaabya nnyini njogere byokola njogere byokola amanyiira nnyini yeekaabya ni gw'okaabirako kiki ekikaabyawo ennyo ekyo njogere byokola tulabe oba onaddamu okwekaabya ggwe ndaba bulabi as simple as that nabitandise nga njogera nti nze nga nze Sefuko I am single period omanyira nnyo ate tosigwa nkoledde ebirungi wekka nange nkukoledde vaayo oyogere byenkukoledde nange njogere byenkukoledde vaayo oyogere byonkolera nange njogere byenkukolera gwe leave me oba ndi narcissist kasita nawe oli psychopath tell the public oli psychopath olinga mulalo kiki what's your problem? If you're not a narcissist, then why are you with me? It takes a narcissist to see a narcissist. Then you're a narcissist too. Birds of the same feathers flock together. If I'm a bad person, mungabo wekaabya tebakusibye magulu tebakukubye mu misumali just match out and go ndeka leave me alone onjagaza ki oyagala mala kunkutukira mu ngalo ggwe ndeka nga bw'okyogedda biki ndeka kasita naawe oli mulalu abali bakusemberedde bakumanyi zijjako nze eddaluulyo nkusobola kati neesonyiwa ndaba bulabi kikumala sijja kuvuma naye ate gy'onaakoma okukolera live sigenda kusirikirira nja kuvuma ate oba kweriga tuyirige ne ku poliisi tutuukayo tomanyiira naawe nze simanyirwa bakazi ani gw'omanyiira oyagala mala kumpamira ebyo by'oteeka abasajja ebigere by'omukamwa weena n'obeera ng'oyagala obeere on top mukwano wansanga nina erinnya lyange nze I made you who you are nakati nkyakufuula ky'oli w'omanyiira nsobola okuwa hot slap emu bweti by saying neesonyiwa emu bweti ne tubeerawo ne tulaba luli saakuta tewansanga noneeripako ku kivulu ku kikonde kyange nali saakwesonyiwa kati neesonyiwa tonneefuulirako mulungi omu kale kambeere omubi kasanze omubi nze gwoliko omubi nze amanyira mbu alopa ku TikTok nze nabagambye nakukyaye kati baako nekyokola ate toddamu kunvumira waka tokiddamu kuwajja kunvuma nveeri nkukuba omutwe ngwase baddemu mulambo olabika tomumanyi nze nagamba ne mufumbira ndaba bulabi neesonyiwa mbeere omubi nti bweweefuula nnyo omulungi ate omanyiirwa gwe omanyi byenkukoledde gwe omanyi byenfiiriddwa omanyi byenfiiriddwa gwe kululo mwana bakazi mumanyiira naye nze simanyirwa kambeere omubi toddangamu kummanyiira gwe mba mubi tambula onviire tambula ogende nakunoonyako gye wali gwe nakunoonyako weerabidde ojja kuzuukuka ndeka kambeere omubi ogambye ame narcissist kasita nawe oli psychopath bantu tebasiima kati gwe ne wendi kukolera ki ne wendi kwoza ttako tolisiima wano wanvumanga nonswaza nonvumanga eyeyeyeyo nenkuwa just igino tewadda
notaswala byonna byokola vaayo naawe oyogere nange njogere golowooza ogenda kuŋŋamba ki ogenda kuŋŋambayo ki tolina kyogenda kunvuma kipya ggwe tolina wabula oba okimanyi tosobola kubeera nange nesonyiwa wemba ndi mubi nesonyiwa wemba neyisa bubi nesonyiwa obeera n'omuntu omubi bakusibyewawo oliko njegere oliko misumaali kikyonfiirako bakumpimako oba abasajja bala tebakutuuka oŋŋamba nga bwenkuzina ennyo nali nkuzinyeko n'ovaako kasolo n'ogenda nkubaako buli kaseera ndaba naawe obinyumirwa tetubeera oŋŋamba nga wenneewana tetubeerawo olumu gwe kenyininyininyini n'ontandika kati lwaki okitwala nti kikuluma nali nkuzinyeka kasolo ne kazimba oba n'obigaana n'odduka nenkugoba bazinayagadde kitegeera ekintu ekyo onnangira nga wenkukola ennyo maama obadde oyagala nkukola eddakiika emu oli muganda wange oba obadde oyagala nkwebakeko ngaeyebaka kusenga wange mba nina kukola nnyo wajja kukola kati wajja kukola kati olala wema nkukola nnyo oddukawo n'ogenda odduka ne live maama ebirungi nga tobibaleetera ku live ng'obagamba bibi oba ndi mubi nnyo tuta text ndi tisina birungi byenkukoledde tomanyira nnyo naawe oba ndi mubi mbeere oba ndi mubi mbeere kasita bwe nkukoledde ebirungi era ndi mubi naluli era wanvuma bibi byereere amanyira golowooza emmere gyonfumbira sobola kugulanga mmere mu restaurant mukwano nesonyiwa ate tonva minoko ndeka mbere mu bubi bwange vaayo bagambe ebirungi byenkukolera gwe mazi tomanyira oba ndi mubi ndeka leave me let me be a bad person kitegede naye togenda kunvumira wakawo gwe tambulugidde gyogenda weggalire eyo obeere eyo just block my number, delete my photos. The moment you go, just delete your videos. Period. Chigwe. Naye onayagala ate twawukane mu bubi era nakyo kisoboka. Kitegeera tusobola okukomayo gwe. Oba batusokolamu biso ne babitusokolamu. Oyinza olowooza gwe mulaluwika mukwano. Olabika gwe ate tontegeera butegeezi. Omumanyiko 1%. Weewaanawaana nga bwe wasoma ku bannasist wali obanoonyako ekigwa atali nasist byomanyira abasajja n'obateeka ebigere mu kamwa n'omanyira mukwano nze simanyiirwa kambeera omubi kandibe mufumbo waliyo ebirabo kyalina mwana muto ndeka tonva minoko oba ni mubi kambeere bwe nakola obulungi nasiimwaki bameka benzitye bwena nga mumanyira bumanyizi kambeera omubi nze omubi nze guweesibako boba tonneesibako nga ndi muntu mubi then go pack and go. I'll never look for you okitegedde period tubeere n'empisa ku lumu nate sagala twevuma ebingi kubeera oba okyagala era kisoboka ddiya ate ogenda kunkolawo ki kisoboka tomanyira naawe sirina mpisa kati baako kyokola mwekozaakoza abansemberedde abaali babaddeko okumpi nange bamanyi obyo byempiseemu ku lwoyo omwana bamanyi byemukolera kati gwe nze siriiko mukwano seeguya don't think ngina kera nkweguye gwe nyiza okweguya gwe ompaaki ompaaki nze gwolaga nti ndi mubi nnyo okaabye ndi nasisiti nnyo weekaabya nnyini obuziga bw'ekiroko nga wano we nali nfunye accident ne bambika nga wali oli enkoko nga bambise ngomanyi nfudde wali oli enkoko oli muntu mulungi nnyo n'otaswala n'okola n'ennyimba nga zindiko now you're here pretending nga ali nnyo mukwano siri mulalu ntegeera bwe ndi bagamba ensonga zange sikiwa nti waliwo alibeera ku saidi yo kati ku luno nasazeewo kusirika kambeera omubi wemba mubi just pack and leave period and block my numbers
Because me already blocked your number. Yes, that's how bad I am. I am badder than what you think. And I am a bad person. Hey, mama, the bad person nga sikuwanga kubutwa. Wali oladdeko nosula enjala. Wali otomye. Olina kye wali obanjiza. Kiki kye sikuwa? Kiki kye sikoledde? Ani gwe sikuvumidde? Ani gwe otankyayisiza? Kiki oyagala mmale kukolera ki? Then let me be a bad person. I am a bad person. In fact, I'm the worst person. Leave. Go. Ani gwe omanyira. We watcha. If you don't, oba tonjagala bireke. Banjagala banji naawe. Ate ne mubagala na teri birabu. Just toddamu kunvumira waka. Wajja kunvuma bulira obusungu olusi mukole kyesandikoze. Oba wasazeewo okusigalawo, sigalawo siriko ndabe bulabi. I will never talk to you. I will never. Because I'm capable of doing anything. I will never approach you. I will just see you. I will provide everything. I will even do for you challenges. But ndaba bulabi, please. Ndaba bulabi. Because ku bintu byenkukoledde woba osobola ovaayo wano ne weekaabya n'okola ebyo by'okola. Then kiraga you were a psychopath. And indeed people told me that you're a psychopath, but I was, protecting you. But indeed you were a psychopath. Who does that? I am a bad person. You know I'm a bad person. Don't pretend like you love me so much, because in the first place when I've an accident, you celebrated. That was a clear indicator that maybe you're not a real person to me. Because how can you celebrate when someone that you loved, nobody more who does that? Nkwano kambeera omubi kubanga era bangi byenkoledde ebirungi teri yali ansi. Abansima be batono. Gwe kambeera omubi ku ggwe seeguya. Swana kunoonya gwe nkwegulyeko ki? Ogenda kumpa ki? Kiki kyogenda okungattako? Kiki? Mukwano nze sookola content wange nzekka kubanga ne lwe wagenda luli era wasanga page weeri. Mukwano tontrendingirako. Oyagala kunkwawukana nange mu bubi, but it's okay. Naye tontrendingirako. Bw'oba nange ofuna ebirungi, kukolera ebirungi, trending, ebintu byo biba bulungi, biba bitambula. Because I provide everything from A to Z. From A to Z. Totomangako. Bwemba na complaining ne nkugambako ku nsobi izo. Nenziyombera okuva lwe wakomawo ne nkugamba mukazi gwe lwaki weeba kasaawa, wozuku kasaawa 4-5. Emmere toyagala kufumba biki, nenjogera ku bintu ebimu ebitonotono, nenjogera naawe politely. Ano ozogenda kukyusa. Nze nga complaininga ku bintu byo I change. Do I act like I used to act before? Do you think I'm stupid? Wait, don't play sympathy cards here. Because first of all, omuntu ina tobera wantu otafunira nyimbi. You just call it quits. You leave. That's why me, when put it on to mazeke mirembe, nechanga nembyogera, nemanya chicho. Yes. Me who is a bad person, kubeerera wo. Kubeera ate saga tutanike. Yes, kale gwe chicho, tutanike kwebalira bye twekolera gwe. Excusez-moi. The car, leave me alone. You also, excuse me. Nyabo, me who is a bad person. Atoyagala kusula nange. Don't. Because I might end up doing anything bad to you. Just chill me. Mukwano, weli baddogo lya fulusi ndeka. Let me be. Because kati gwe mazola basina kye ndikukolera n'osiima. Ani yali akumanyi? Wamanyira ani yali akumanyi? Wali wakola music myaka emeka. Gwe nno tomanyira nnyo. Kuba teri yali akumanyi, wali tolina nawoyinza kkaabira. Ate era nsobola okwesonyiwa n'oddamu n'ozikira. Nja kummanyira nnyo. Manyi bapika. Bakupike nze sina kyenkwagaza. Sikirina.
anti ondaga nti I'm a bad person, then kati gwe mba nkwagaza ki? Nothing. My life is too short okutandika okweraliikirira you, just you, excuse me. Then for me you go. No. Goza twakalaba. Twalabalaba da. And they can get someone better. Nemwanjulu nemutwala nemukuba embaga in just 1 week. No. Don't mess with me. If you know that I'm a psychopath, then act accordingly. I'm sure you're a psychopath. You were a psychopath. Oh my God. Are you okay? If I'm a mad person, then chill me. Period. Don't do lies, don't cry, don't stop your crocodile tears. Because when I start saying things you've done, Hampunini, you want to paint me to be a bad guy. Let me be a bad guy. I'm a bad guy. Gori mulungi. Bagambe nga wenkuyisobo bibagambe. Katika nkubulire. Kaneme kukyogera oyinza okkaaba. Oyinza okkaaba ogwokubiri. Wabula nze ndika. Let me be a bad person. For you is a good person. You go. Be there with your good manners. Tukulaba. Manyira naawe ndi mukowo nakowakoowa dda ate neekyawa nze nagamba njagala mama wange yekka seeguye oba ndibandibe gubagamba buli musajja alina omukazi leka I'm a bad person then kiki onjagazaaki ngamba nkukola nnyo biki nkwano kate mbadde sikusuubira gwe kwogera ebyo kuba ate nze wenna complaining ojja kaabeera. But I've decided to be a cool person. Let me pretend to be a bad guy. Yabe ekintu kimu ndeka ate gwomanyi, you know what I'm capable of doing, so it's better you just chill me. Ndeka munyambe mumugamba ndeka ndabe bulabi. Let her just see me. Let her not provoke me. Let her stop her provocations. Because there are some things me I can't bear. She will provoke me very ekintu mutwe mwabi omuto butulike. Zembagambye if she continues nasigala ngakola byakola for just one day like this, then you're going to know who is Dr. Sefko. Because katikirabika I'm being so soft. And yes, when you want to I'm a bad person. Yes, I know. It's not news. I know I'm a bad person. Misabubi, I know. Then chill me. As simple as that. Because the more you're going to provoke me, I will end up doing something stupid. One thing I wouldn't love to do. You're here playing sympathy cards. Like, we nentandika kati kula ebiso ojana gamba musefika mujatandika mugati sefika empisa zembi yazizza okitegeera. I became a better person and let me stay a better person. Mumusalo omusango nga bajjaji, I don't care because none of you feeds me. Okay? None of you feeds me and none of you pay my bills. So it's okay. Judge. After all, mwena muli bantu. So you think the so banga just like that? Ayetereze namwe mukagambe ketereze. Bukaba tikatereza kaneson we. Ketereze. Kanzije konzo obulalu n'obwana kawanga. Sha. Mama tunatenzikiza tunasiro sina kyentidde mukwano. Ndebona akabo musayi. Sha. Toddamu kunvumira wakaawo. Kale baba kutenda obukazi ddamu nvumirewo. Kusange mu lukubo ngondiko nkoledde live onvuma. Abaliddako bali tunyumyako gwe. Pozo nonya kumanyuleko we batyo ensingo omutwe ngukasuka eri mukulu. Ngukasuka eri wakiso ku district. Gwe. Wacha wewe.
I think government should save this girl and Nelson mumutwale mumunzijeko, like by force. Or else, I need a special quarantine. A special one, because I'm having a lot of stress because of that thing. I am serious. We pass through a lot, and I don't wish to share with you, because I know most of you here are sadists. You only want to hear people in problems, but we pretend and keep quiet and come here, we put on fake smiles, we act stupid, but in real sense we understand, like we are highly assertive. I mean, you think people are stupid after what you all did and said? You even came back. I kept quiet, and the situation in which you came back. You know that situation, and you knew everything. If I was a bad person in the first place, the one kumiona mu bulamu bwange kubiwayogera kubiwankola ne mutukano kola drama wa mwina ina gusagala kwogera. But I pretended as if nothing happened, Wait, let me be a bad person now. Go be a good one. Just stop doing your provocations. Stop doing lives ngondi ko. Because much as onkolede birungi nange nine birungi byekolede. Ate wetutandika kuwenga nchiwaka minzani ko kabako ngejinja lya kwota. So be a good girl, be a humble girl, sit down. If you can't remember the past, then you will go back to your past. Because I promised you. No chiba chetagisa chikukola. Nisoniwa zenakuga nokunzanira zanyirako. There are some things I don't play with. I'm a bad person, I know. Dimuntu movie. Unjagazaji. Simple question. If I'm a bad person, why in my space? When you go kusima ko, learn how to appreciate. If you can't appreciate, never love it. Because nakola live nensirika sayogera bingi and mumanyize njogera gwenga natandise wano kwogera. Nja kwogera ate nawe oyogera ate nga tulonda kasingo swala. Gwe. Nchikuholidde. So kati bwoba kyoyagala ngoyagala kuntwendingirako twekyawe, we can do it. Because nange kinkolera amawulire. Sikutya naawe. Gwe nkuwa live ya dakiika 5 nga nkuggyako omukono. Live ya dakiika 5 bwe sikuggyako omukono nga oneebuuka nga nfa. Just leave me. Let me be in my peace. Don't start what you can't end. And don't bite what you can't chew. Don't twist a lion's tail. Do not be too provocative. Kindly request that girl to chill me. Let her not talk about me again. Let her not provoke me again. Let her just chill me. For I think like 2 months. Yeah. And okay. Bere ne wange wakiso n'empisa zange china. Naye agendeyo ku apartment. Yabeereyo because if she doesn't do that, just chill me. Don't do that to me. Chill me. Because me, I don't have that time of wasting. You disturb me like that and you think I'll keep quiet. But you're crying as if. But wakalaba. Kaba obuziga bw'ekirogo. Tokaaba. Ntuwaba mubi mwesonyiwa. Kitegedde. I'm a bad person. Let me be a bad person. You is a good person. Now you chill me. Let me be a bad person. Let me be in my bad lens. You be in your cool lens. But you want vote of sympathy. People say mbambi abona. Which kubona abona? Waliwo ekikabyawo. Omuntu okugambako nti genda eri ndi mukola content wa YouTube bajja mu recordinga. Soko deri. Ekyo kikabya.
Ng'ogumidde ebintu bingi. Mukwano nange ngumidde ebintu bingi. Gwe mwango. Waliwo atakiraba nti gwe oli mukazi muzibu. You. Mukwano nkusobola. Tokiddanga namwe okuneepimamu. Olabika olowooza wenkana nange. Tontiisatiisa naawe. Okaaba musaayi. Ffe twalaba dda abakaaba n'abakaaba ebintu ebirimu amagezi naye n'otamusaasira. Olwo gwakaabira ebitaliimu. Tokaaba, abantu balina ebizibu. Toddamu nattukungula ffe. Weekaabya ebitaliimu. N'okwata buli kookola n'oteeka mu live, buli kookola n'obeera mu kamera. Gwe ezo kawoobutu abumpe alabo banasigalawo abanno bano abumpe leero mmwe bwe mba ndi muntu mubi nange naye mubi fena tuli babi ntisatiisa kati kyekyali kimutwala ku live nga yeekaabya kikyawo kyenamukozi omuntu gwe sikubye sinakuvuma nako sinakukolera nakalive yadde akasitandika okukuswaza sirina nakenakukozeze nagambye bugambi nti I am single kitegere ekintu ekyo gwe novayo nopostinga ebintu 10 mukwano twerangire tukomeyo gwe kitogenda okunvuma ekipya naawe tontiisatiisa. Jjukira emabega kaawo mu bbanga lya wiiki ng'emu Hanuna Baby Hanuna oba Hezo babadde mu lutalo ne muganda wa Sefuko Nahia era bwe za kati buli muntu yeebuuza Nahia alogera munnange yakoze live n'agamba nti Katonda yamulwanira entalo ze ye talina kye yakoze kuba Sefuko yamuyisaamu eggaali n'amuvuma bubi nnyo yeesonyiwe mukazi we naye wayise mmeka tukyagenda mu maaso. Twerangire kale twewe n'ekiba kyetaaga myaka na bisiibo I'm ready. Simanyiirwa ate tojja kumumanyiira kambeera omubi ate teweerabira si gwe yanfuula famous gaali manyi gange era nsobola obbeerawo without you nga bwe nakikola neneekuuma n'embeera byange kasita nawe wabawasaako abasajja wabawulira watuwasaako otumanyi tetuli bangu naye n'omugonvu gwe wawasa kasita tewawangaala naye ng'ate yali mugonvu yatuuka n'okunuuna mu kamwa yatuuka n'okunuuna ebigere n'akunuuna entobo zonna gwe omulungi nga tewamuwangaaza oyo yakunuuna n'ebigere tommanyira noonya bakukolera byenkola banoonyi wemba ndi muntu mubi noonya bangi tebabeera Wakiso wokka ne mumala okuvaayo wano ne mufuuka abakabi ne muvuma Wakiso ne muvaayo ne mufuuka abakabi ne muvuma Wakiso. I'm not your stepping stone. Era n'abasuubiza nze buli alinvuma ndi muwa kati mukwano kitokote nga si kisaanikire kitokote toddangamu gwe n'okummanyiira kitokote ate ku luno kigenda tutokotera waggulu kitokotera na ku live ku luno kati ggwe nkiteekako wali ne twerabisa byoyagala ate ndi mwetekevu ninkyawa buli omu wano wankyaya Nahia yambeererawo wano nga ni mulwadde najja nga nanzijanjaba najja nga ku kikonde nambeererawo buli kimu n'akikolanga n'afumbanga ewaka emmere nakola buli kimu ku lulwo ne mmuleka ku lulwo because I wanted to make you happy ne mwisonyiwa and you're here busy abusing me. Do you know how many people I've lost? I have lost a lot of people, a lot of things, a lot of money, as many as a lot. I have lost a lot of things. I've never complained.
And you're here busy shouting, crying, crocodile tears. Let me be a bad person. Let me be a bad person because I'll never be a good person. So, I think I even need a gun. I need to apply for it. And I be the worst. Because I have tried being good and you're still saying I am a bad person. So now let me be the badass bitch. Oh, what? I don't care. I'm an orphan. I lost my dad. I only have one person like this, my mom. That's why I laugh at you. I smile with you. I can even talk to you. I can do anything, but at a very small extent. Why? Because I know who I am. I know my background. Among us all the TikTokers, I know my background, a very humble background. So please, if you want to mix my reality with my TikTok personality, you're in a wrong place. Because at TikTok, everyone knows I'm a bad person. But in reality, if you've never been close to me, you'll never know how good I am. For those of you that have been close to me, at least you know. Yes. And those of you that know me, and you personally know me, indeed you know me, and you've ever been close to me, like we've ever shared food on the same platter, you know who I am. And if you've ever been close to her, still you know who she is. So please, let's not blame game here. Let's not sympathy card here. Let's not pretend here. Let us just call it quits. In camera. Period. Yes. Get another man akufumbira demu bana bakombe ebigere gye bali. The good ones that will even mop, that will even clean your whatever, everything. They are there. Men are there here on TikTok. But me? No, we've not connected. And I don't think we shall ever connect again. Yes, quit. Don't force yourself things that you do not want. Hey, don't force your life. Just quit. Leave me. Let me be here in Wakiso with my bad heart. But remember, me was a bad heart. I've never looked for you. It's you that looked for me once again. So please, still I can be a bad person, you will go, but I'm sure after some time you will come back. Because you're the person with the wrong attitude and behaviors. Why? Why is it you always? Oh please, chill me. Please don't be too provocative. Don't provoke me. Because you all know what I can do. And I will not do anything. If you chill me, ndaba bulabi. Gona ndaba bulabi bera ku live zo olira banga nzizo kukwatako. Tama narcissist. Ate lero nvuma kino, luli nvuma ki. Mkwana. Tojja nnyo naawe. Mama tetuyogere konti ndi single nga ndi ku live ku page yange gye neekuliza. Mama, if you're too serious with life to that extent of kati mama, bwembera ko kulive nengamba I'm single. Genda nawe bakufunira omuntu alina boutique afumbe. Ofumbe na anti TikTok everything. Hey, you prioritize TikTok. Hey, nfiiriddwa buli omu neegobyeko buli omu bamama blackman bonna mbavumye. Still I'm a bad person. You don't see anything. If you don't see anything, kumanyisa leze nkumalirako gwe olinga bano ba have a peace. Do you know how much I spend on you? Obero yagala nveeyo mbyogere yabagambo safuka langidde omukazi sente buba tolina bongo butegeera go
oliddamu n'otegeerera eyo nga bwe wategeerera eyo n'odda wekka nga teri akkubidde. Bw'oliddamu n'ofuna amagezi ng'odda naawe ndeka. Tomanyiira nnyo naawe. Genda kumpa bulamu omubeereddewo n'otuka n'okwekaabya nnyinyi onsera nnyinyi olaga abantu nti ami bad person batukene olowooza oba nkukola ki. Bwanzina simanya nzina nnyo. Share. Olwate abakumanyi in reality. Wabula kansirike wemba nkuzina nnyo mukwano ojja kunsonyiwa okuzina ennyo mbadde sikimanyi. Nti mbadde ku muganda wange era bibadde bimuluma under age. Naye wandibadde oyogera bitono. Kuba nze nakusuubiza okimanyi. Nakusuubiza negamba nze wooliva eno ddamu n'onvuma. Ku TikTok tulyavuma bubi nnyo ate tulyawukana bubi. Yendagaano kitwakola nga tuddawo ogyerabidde njikujjukiza. Ddamu onvumira evidiyo ekyo. Eja nkulageko for free. Share. Hezo oyinza kumuwa amagezi ki anobe oba asigaleyo ew'olulenzi lwe. Byebyo no disadvantages z'okuddira ex okuddira ew'omusajja gye wava. Banange bw'osalawo kumuvinga on move on nga teri kudda mabega. Ne paati ya Hezo ngenda gireeta mu paati eddako naye nga nsawo twendowooza mu comment section bw'obeera gwe wandikoze eki. Jana airport pickup nyongera bakubiriza muje mbukinga discount sinaggwako ng'emiwendo gikyali wansi ddala. Muneesige matamuze ku layisi bujja bagamba Ramadan yemala kugwa Ramadan yawedde simanyi mukyalinda kibaddiya. Enamba ya 00704404458 nebaza mu namba le video yange to the end ne mulabulawo nga temuskipinze mikwano ndemusimu za Katonda babye musinga okwagala. Channel media kwa chali subscribe for more updates, like, share and comment. Tuwela video kunyinga notification bell obinga notified. Brent yaka video empya. Kati sinkane mu video eddako.